Eggwanga n'okutuusa kati kyagenda mu maaso n'okukungubagira abantu abasoba 300 abafidde mu kabenje k'eryato ku nnyanja Nalubaale, ng'ebibuuzo bikyabuuzibwa ku kiki ekyavuddeko obuzibu, nga n'okunenya kukyagenda mu maaso. Ababaka ba Paalamenti akabenje bakatadde ku gavumenti gye balumiriza okulemererwa okukola omulimu gwayo. Ababaka bagamba nti singa poliisi ey'oku nnyanja eyekebejja eryato lino nga liri mu mbeera mbi, yali gaana okusimbula akabenje kano tekandibaddewo. Bano baagala abapoliisi bano bakangavvulwe ate ne gavumenti eriraba enganda z'abafudde. Nti baali taddewo okunoonyereza abantu b'ekikwatibwako abataakola mulimu gwabwe bakangavvulwe. Bwiba gavumenti yeetonde, bwiba gavumenti yeetannassaawo mateeka gayamba bali kukwasisa mateeka, twetonde. Bannayuganda tebasobola kufa, basukka mu 300 n'ebeera bizinensi nga bulijjo. Awo poliisi yandibadde erabira nti kituufu lino eryato terisobola kutwala bano abantu. Ekyokubiri, lino eryato litwala abantu oba 5 naye si 12. Ebyo byonna byandibadde bikola ki? Birabibwa. Oluusi twandibadde stopping a tragedy. Accident tetuzigaana zibeerawo, naye zibeerewo nga gw'okoze kyonna kyonna ekisoboka okulaba nti ogiziza okubeerawo. Tukoye abantu baffe okufanga mu ngeri eyo etategeerekeka. Amaato weegali wali, ne n'olinnya ekyato ekyaliibwa enkuyege kirimu mmoggo yenna yenna, kimezeeko ne moosi. Noteeka life at such a risk. Nze we njogerera akisolo twafiirirwa abaana babiri, bonna abaana bato balina emyaka less than 30 years, baana bato ddala. So ng'eggwanga n'engeri n'okulaba nti no kitongole naddala kikwatagana n'ebyentambula, nga bagezaako okulaba entambula zaffe ziri zitya wansi mu mazzi ne waggulu wonna. Abakera bambalidde gavumenti okulemera okukola amateeka amaggya okulungamya entambula y'oku nnyanja. Uganda erina amateeka abiri, okuli erya Vessels Registration Act erya 1994 n'erya Inland Water Transport Act erya 1939. Ssentebe wa Kakyuka ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku by'entambula Kafeero Ssekitooleko agamba nti amateeka gano manafu ddala, nga ge galeetera bannannyini maato agasaabaza abantu okwesuulirayo gwa Nnaggamba. Temuliimu buzito ki buli lyato bwe lirina okwetikka? Etteeka ettuufu lyalibaddemu nti obunene bw'eryato bwe buti bulina okwetikka abantu 50, tosussamu. Bwe musukkamu omu gye tuyita overload. Akati bw'otakola ekyo, oli nannyini lyato oba omuwadde omwagaanya okuteekako b'ayagala. Tuteekemu amaanyi mu mateeka gaffe. Bakati amaato nga ago agasaabaza abantu gateekwa okubaako amateeka agafuga nti omuntu okulinnya eryato oteekwa okuba ng'olina life jacket. Abasinga tebaabadde nazo ndoza wakirabi. Tugenda naffe nga Paalamenti kuddamu tulabe ku mateeka gano, naye ne gali agaliwo gabadde gamala okugaana bano abantu okugenda ku mazzi essaawa ezo, na n'okkiriza eryato nga teriri standard okutwala abantu bano. Bwa b'enganda z'abafiridde mu kabenje bakyagenda maaso n'okuziika abantu baabwe. Habad Ziwa, NTV ya Kawungezi.